Tiketi siji ina akonyo buzibu kwa tiketi infunamu. Eh? Wike bizige ndo kugwakandi ziba bili. Kubake ya gine hiyo. Ate sentu zina ya beye. Na gosigala anono kulanga. Obamo siru. Uchara bindi weya. Kwa ate tiketi ojiwa umutu ya gine ya yengere. Milioni gwe satu ziba nyingi. Anuwe ziba nyingi katika utukutukanga. Teke mituwala habili. Ngule ya kamusamu Uganda. Ewa tugende Dubai. Neda mkwano ya gine la Beyonce tali Dubai. Baja kuma visa tutambulanga. Tugende mkuzika kwa mchala Bitone. Eh, bane jo. Rakuba mtikakati wa mwalo ono. Ya zala. Mm. Baby mama wa mchala Bitone. Nenga tolu butu. Rabade wa mbubu kamulala. Oh. Na ye. Chabu funanyi zibwa. Mm. Chabu funanyi zibwa. Baby mama. Mwanyi kumusawa saja temo manyi value ya mkuba. Mba mama wa nabonga balamu. Hey. Elachi echintu chota sabanga. Hmm. Ezo na wode gundize egundi nempeleza abali ttake ntimuli balamu. I know. Eyo mayi ekyamazima. Ashuwa nsoka jo solo funa mbula mungu mwana ali ne mikono ya mama we katu abantu na mkuu adenga aina magezi. Yeah. So kakati abo ina atera abachala bakole ensobi nnyingi nnyo. Na ya tenso bintu nezikolewa maso ga abana be. Ya agezaako. Kyabula erale mererwe ense muvuma nnyo. So kakati Bitone yabadde ino okubeera yo. Kubaba mchala we, naazika. Mchala wade TikTok, wade nyo viral nyo ku social media. Ni inga atiba mula banga, inja ni infodemot we. Wa Jimmy Wani, wa Jimmy, something of a sort. Kale, soko tuwo kuziko huku. Waka, wange jensula. Na inga ste gawa dega sanyo, gawa dega naku. Of course, finali ya kubo. Nyo urusi wabawe mtuwebi guwa honga tirimubie teke kede. So, watu inachakola mungerio mwe ndalaka tunda wabasa zeo. Omulabi omulungi yandi agadde okumanya Dr. Bitone, Jesse omugenzi, mumadde mumanya ganye muti. Abadde mchala wange, wadde mumadde mumanyinga Jesse, neze mumanyinga reste. Era batende no mchala nakende namuzala mu mwana omu esebo enkolagana yo no mchala kati omugenzi omulabi omulungi yandi agadde okumanya wafiride uyo badde omulina mu no mwana ebadde etya obadde mukanya of course ngati wadde tukanya tewandi ndabyo wano oshitegeera kuba bw'otunuulira ne wankubadde abadde alina gyali ne bw'otunuulira enteekateeka zonna ez'okuziikira nze nzikozeeko temuli seminti temuli musanyu kesi ya mitwala asatu tewali kiriwo tewali mitayimbo tewali yantana Namalinja tewali bebawadde sente bakitikaka sente zonna baziridde Tawari ya daka tawari ya mawati ya damati tawari ya mawati ya damati kisa abazimba tubaje ku cyaro tubaje mutwara kuna kibaka mutwara ibiri ndabo tubaje kabaje ko sente kusimu ya mama wa mugenzi ngabaga abasimye tana tebasasimba Namara Tawari. Madde mukuziika kakati woka info kendabye wano okusinzira ku mwana wali omwami yajja nga claiming okubira tata w'omwana oyo ono mwana wa Bitone kakati family ne yali owningo omwana ne batula ne mama ne bakkiriziganya kubanga bakola chi DNA yakolebwa emirundi gyali ebiri neva yonga wa Bitone kati kuzizayo wali wetubadde wali okay mu eri mukama mukama wetubadde
omwana ono yaweereddwa ekika ekipya. Kakati we bambadde DNA yakolebwa emirundi ebiri. Naye wabadde wa musaba naye ng'era ali mu kupressurizinga. Benatemize DNA emirundi ebiri. Nga nozo kirabika omukazi yaka yalina mu ka confusion here and there. And that is so embarrassing. Yalina mu ka confusion here and there ndowooza kuzuula taata omwana omutuufu. Maneda naye abakazi bafuna nnyo obuzibu ku lubuto lwafunye ng'alina obufumbo bw'agendamu. Wano mukasu ze katya mweraba mukwana. Na kazi wane mwejemo ebintu ebiswaza webito. Tuli wantu bisabika bikabadala end of the door wayenda webaka n'abasajja abenja ngo mubanga lyeri mu. Ogenze kusibula muntu akwesonyi we. Wamabu babwenzi oli awo gatikana ogaba ntukana. Bob ngana mufumo neso. Ndi mwana wa buwala, that is so embarrassing because chobala nganji. Nano bogata ke bigambe bikusula. You know you're my weakness. Nene, you're my weakness. I don't want to see you again. Kale katoleba TikTokers wa fabatu ula senior 4 weba performance. Eko